Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Waliwo wano omukyala waŋŋambye nti omwami wo tayagala kulya mmere, ebiseera ebisinga nti aleeta tulo ne yeebaka, n'oweebuuza nti lwaki tayagala kulya mmere waka. Naye ebiseera ebisinga wabeerawo ekibeera kimulemesa okulya emmere eyo ey'ewaka, ate nga bintu bitono nnyo. Singa obeera obitunuulidde n'obitereeza, weekanga omwami wo asobola okuddamu n'atandika okulya emmere yo ey'ewaka gy'oba ofumbye. Ng'ekisookera ddala, mulimu abaami abeeronda nga gwe omukyala waleeta omwana gwe tuyita omukozi, naye ng'omukozi oyo embeera ze nga tanyuma kutunuulira olw'enneeyisa ye, ennyambala ye, kale tugambe nga mukyafu. Ebiseera ebisinga abakozi abo balemeseza ddala abasajja abo okulya emmere gye babeera bafumbye. Ye aba asuubira nti ye yagifumbye, abeera yennyanyala ekintu ekyo ky'aba afumbye oba ky'aba akutteko. Kikulu nnyo ekintu ekyo okubeera nga mukitereeza mmwe abakyala. Omukozi oyo fuba okulaba ng'omuyonja nga waakamuleeta. Ekirala, bw'aba afumbye emmere, fuba nnyo okulaba ng'omwami ono emmere eyo mulage nti emmere eno ggwe wagifumbye, era enva gw'oba ozifumba. Mu kutuuka okujjula nga mumutwalira w'abeera atudde, ggwe omukyala emmere eyo ggwe olina okugisena era ggwe alina okugiwa omwami oyo. Era omwami w'atandika okulya, kikulu nnyo ggwe omukyala beerawo omwami w'abeera aliiridde. Omwami ono abeera ajja kulya nga yeerondalonda, ayogerayogera, mu kifo ky'okwogera yekka mu mutima gwe, abeere ng'alinawo omuntu gw'asobola okukigamba nti naye emmere eno nga teyawoomye bulungi, omunnyo nga mungi, omuceere lwaki mugusiika, omuceere lwaki temufumba kabboyiro, enva lwaki muteekamu ebinzaali bingi. Kwegamba abeeko oyo gw'asobola okugamba ebintu ng'ebyo. So singa onaabeerawo ng'alya, abeera ajja bikugamba bulungi nnyo. Ate era ky'aba akugambye kikulu nnyo, kitwale nga kikulu. Omukozi yennyini asobola okulemesa omwami okulya emmere ewaka, kyo kisoboka bulungi nnyo. Omwami ng'ekyeggula akirya mu wooteeri nga ye aleeta tulo. Ekyokubiri, abaami emmere mugibawa leeti, emmere mugibawa leeti. Kino njagala mukimanye mmwe abakyala, omwami w'ewaka w'aba adda ssaawa 3 oba ssaawa 2, fuba okulaba zigenda okuwera ssaawa 1.5 emmere ebeere ng'eyidde. Ekyo nno nakyo kye kyasinze okunyiiza abaami bammwe, n'atuuka ekiseera ng'ewaka ajja alidde olw'ensonga nti ggwe emmere olwawo giggiisa ogimuwa leeti. Mulekeraawo okuwa abasajja emmere ng'obudde bugenze. Omwami ono si y'alina okukugamba nti mukyala enjala ng'ennuma, emmere tennajja. Ekyo nno kiba kibi. W'atuukira okukugamba ekintu ekyo, obudde buba bugenze. Abaami bammwe mubateekereteekere emmere mu budde obutuufu, kijja kuba kibayambako abaami bammwe okubeera nga bajja kulya emmere ewaka. N'ekisembayo, omwami wo ggwe omukyala, obudde wano obw'okumakya nga muzuukuse, fuba okulaba ng'oyogera n'omwami wo nga tannava mu buliri oba nga temunnava mu kisenge. Osobola okwogera naye mu buntu n'omugamba oba leero oba tunaalya nfa ki? Kwegamba n'oba nga naye oteesa naye ku kyo kye mugenda okulya. N'omugamba nti ndowooza olwaleero tugenda kufumba muceere n'ettooke, tuba tugenda kufumba kaceere kokka olwaleero nga kabboyiro. Omugambe nti leero tugenda kulya ku kinyeebwa, tugenda kuteekamu ntula. Ojja kulaba ng'akugamba nti nedda, ebinyeebwa ebyo mbyagalamu ka mukene ako. Ekitegeeza ojja kuba otegedde omwami wo ky'ayagala. N'olwekyo mwogere, yogera n'omwami wo ku ekyo ky'ogenda okufumba. Kijja kuba kikuyambako okumanya omwami wo ky'ayagala, ky'ajja okulya. Kwegamba okireeta mu ndeeta ya kuteesa si ya kuyomba. Kijja kuba kikuyambako. Ojja kulaba ng'akugamba nti aa mufumbe emmere ku ssaawa nga 4.5, ngenda kuwa owa bbooda enva azireete. We mutyo we mulina okuteesa. N'olwekyo okwogera, okuteesa naddala ku nsonga ezo ez'owaka, kati nga eky'okufumba ng'ekyo kiba kikulu nnyo. Kijja kuba kikuyambako okumanya omwami wo ky'ayagala, ky'awoomerwa, ojja kuba okitegeera bulungi nnyo. Beera ng'otunuulira ebintu ebyo. Nammwe abali ku channel yaffe eno Kyayiti, mutunuulire ku bintu ebyo, naddala mmwe be njogerako ng'omwami wo alina obusobozi obusobola okubalabirira ewaka, nga buli kimu akigula, ng'emmere agigula, enva azigula, kwegamba ng'abalabirira bulungi, naye ng'ekibi ky'alina nga tayagala kulya mmere waka. Beera ng'otunuulira ebintu ebyo, omwami wo asobola okukyuka bulungi nnyo n'atandika okubeera ng'ajja kulya emmere n'ogiwoomerwa agiwoomerwe. Kyekyo, kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera obbannyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077 787 34 01, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti. YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso negyegattako, mubeere bulungi, mweraba.